Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama nyanze Hatmah Nalugwa Ssekaaya ngandi member mchibina ekiyitibwa Uganda Muslim Women Civilization Initiative. Ekibina kino chivayo okuyitimusa omukyalo musilamu, mubyenfuna, mbyenjigiriza, social life, whatever. Kakati, tuli wano kujukiza. Ntibulinga lumu February, ensi yonna ejaguza. Echambalo cha fechino, chetuita hijab, echambalo chechitibwa, echambalo echituesa esanyu, echambalo echituesa max, ewa Allah wa fe. Wana mu Uganda, tutese tese, okujaguza olunaku olwo, ngenda kuzo mwezi nya, February, biri abiri mwesatu, tugenda kutambula, ngatwe ya galamu hijab za fe, kugama tulage chitibwa chechambalo chino chona, tugenda kutandikia wano kuham towers, tuetu ulule wandegea ina mwana makerele, mwana mulago, ngatu, kugama ngatulaga obulungi bwechi. Chambalo chafe chino hijab, ekitiibwa ky'omukyalo omusilamu, jangu tweyungeko, oyagala hijab, tojirina mbuzibu kujambala, ojenyumirizamu, oyagala Allah wo, oyagala okulaga ekitiibwa ky'omukyalo omusilamu, jangu nga nya February 2023 wano ku Hamtowers, okutandika essaawa 2, tutambule, bakiyita okweraga, naye tulage, nti omukyalo omusilamu ayambala na gumira, neyagalira mu kiyambalo kye ekya hijab. Sebe byoka tugenda kubera n'abantu banja bagenda okutwegatako abebitiibwa era ng'omugenyi omukulu ye minister wa Kampala Hajat Minsa Kabanda. Jangu obere n'abantu abamanyi oyige ofune emikwano emipya. Tugenda kubera n'abantu abagenda okutulaga engeri gye tusobola okukolamu business ng'abakyala abasiraamu. Twekutteko tutya, tuyimiriddewo tutya, tuyimirizawo tutya maka gaffe. Tosubwa nga nya February 2023 ye Saturday eno gye njogera. Jangu tubere wamu insha Allah nange mwenyini ngena kuberako. Yambala hijab yo ea black. Otekeka kakaya kwa sibe bulungi nyo. Teka mu canvas ea white. Mwana tu tulaga abantu banoti echambalo chafe cha chitibwa. Chituwe sanyu ate tuchenyumilizamu. Insha Allah nesuzo kulaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.